Kaakati omukadde gw'olaba oyo yeesimidde entaana ye ng'akyali mulamu. Entaana mwe bagenda okumuziika agyesimidde n'amala n'agyezimbira. Agamba ye tayagala kutateeganya bakungubazi. Muddawo mumusule mu ntaana etali nsimentingi etali na nzimbe. Ku myaka 75 yalabira ddala ng'obulamu waatuuse kati anaatera okufa. N'asalawo yeesimira entaana ye kati alindiridde kufa kwe. Era alina ekiraamo ky'akoze n'amateeka g'awadde ku abo abanaamuziika. Ekisooka agamba ku ntaana ye tayagalako ttaka. Bwe bamala okumuziika ne bamuteeka wansi tebagezanga ne bayiwa ettaka ku ntaana ye. Ekisigadde kye balina okukola kwe kugisimentinga. Ye yagyesimidde n'agizimbako n'akayumba waggulu, tayagala musana na nkuba kumwokya ng'amaze okufa. Kati baneeno abakungubazi omulimu omulala gwe basigazza kwe kusimentinga ng'entaana eno tayagalako ttaka. Bino bibamuyiri bye bayiwa ettaka mu ntaana n'obanga aziika ekijanjaalo. Tabyagala. Tayagala kumuziika mu keesi kubanga ye musamize, ye wa lubaale. Engeri gy'akkiririza mu lubaale. Tayagala kumuziika mu keesi, mu ssanduuke, mu kofini. Ayagala omubiri gwe baguzinge mu mbugo, bamuteeke mu ntaana ye gye yeezimbidde, gye yeesimentingidde. Bwe bamala kungulu balyoke bateekeko enkokoto, akatimba bayiweko enkokoto bagisimentinge bulungi nnyo. Omulimu ogusinga okuba ogw'amaanyi agwekoledde kuba agamba eno entaana agitaddemu miliyoni ezi 3 okugituusa awo weetuuse. Abaana batuuse ewaka okujja okulya Yidi. Bagenze okutuuka ewaka nga balaba jjajja yasimye entaana. Ne bamubuuza, jjajja ate entaana eno wasimye yaki? N'abagamba, baana bange bazzukulu, eno entaana neesimidde yange, nze essaawa yonna yonna nnaatera okufa, ndi myaka 75. Mundeke. Abaana ne beewuunya nga babadde tebakirabangako nti jjajja waabwe asolokera ku makya ne yeesimira entaana. Naye munnange ebintu bya Katonda bino bizibu. Mulaba omukadde ono nti yeesimidde entaana era yalaba essaawa yonna ayinza okufa. Oyinza okwewuunya ng'omukadde ono awangadde ne yejjusa n'okwejjusa lwaki yeesimira entaana. N'awangaala entaana n'ebeerawo naye nga tafa. Katonda muzibu. Eri abeesimira entaana ate ne bawangaala nga bo balowooza banaatera okufa. Kati ono ku myaka 75 teweewuunya ng'akonye n'ekikumi. N'agamba, bannange nasima yakinza atafa. Kankutuuse kakatambiko omukadde ono omwewulireko mu bigambo bye ne byayagala bakole ng'afudde. Vidiyo yiyo egimpereka like. Anange jjajja nedda maama nedda tulinyako Ebbaati lino liraba. Wano tewali muti bw'olinnyamu ogwayo. Wano tewali muti bw'olinnyamu ogwamu. Tumali weewali omuti. Naye kati awo kimala ekyo nze tonkwatiramu. Kati maama njagala ombuulire ekintu kino watandika ddyo kirowoozaako. Kirudde ebbanga ddene nga kiri ku muwala. Ng'okyagala ng'omuntu. Oyina emyaka emeka? Nina emyaka 75. Kati 75 olwo bw'onooweza 10 nga gwe okimanyi nti era nti nga gwe entaanayo ng'okimanyi nti bweri. Kaakati baana bange kambabuuli. Ye ma nina lubaale. Owa lubaale tibamuziikanga muntu wa bulijjo. Abalala abaliko lubaale babaziika naki n'amaliba g'enkufu. Tuwulira ddala. Kati nze neesaba nkole entaana yange nga tebajja kunjiwako ttaka. Toyagalako ttaka ku ntaanayo. Kati bwe balijjako ebbaati balikola batya kungulu? Kukusiba busibi sementi? Bajja kunziika mu mbugo.
tekuli keesi. Era ffe abalireetanga ebyokubikka tuleetanga mbugo. Okutambula kulaba. Jjajja entaana wagikozeseza ssente meka? Obukadde 3. Obukadde 3. Allah barakabiira. Nze kino sikirabangako. Naye okutambula kulaba okudda kunyumya naye kino mbadde simanyi nti nakisanga Bukojja. Eno Idi Alfitri ndabye ekintu kye mbadde sirabangako kale bayirayo nga tuwulira biwulire. Naye kati okiba nga kituuse omuntu gwe mmanyi obulumi. Vaayo jjajja nze nkumali. Kaakati omukadde mumuwulidde bulungi nnyo mumwewuliriddeko. Naye njagala mbabuulire. Abantu bano abeesimira entaana zaabwe ebiseera ebisinga balina ebintu bye baba baagala okwewala naddala nga bafudde. Baba balina ebintu bye baagala okwewala naddala nga bafudde. Ebiseera ebisinga omuntu waafa atandika okukaluubiriza abantu, akaluubiriza abafamire ye, akaluubiriza abakungubazi, ate naye ne bamukaluubiriza ng'oluusi afudde n'afa naye ng'anyigirizibwa. Olw'okuba nti bano abakaluubiriza okukakkananga naye anyigiriziddwa mu mbeera ng'eyo. Kati omukadde ono ebyo byonna abirabye ku nsi kuno ku myaka gy'alina 75 tewali kyatalabye. Agamba nze saagala kukaluubiriza baana bange nabazzukulu kanneesimira entaana yange nga nkyali mulamu. Nti akaseera kano bwe ntuuko nga Mukama Katonda ampise, tewali muntu gwe ŋŋenda kunyigiriza, tewali muntu gwe ŋŋenda kutawaanya. Yeesimidde entaana gy'ayagala era n'agyezimbira ku ssente ze. Oba yatunze bunyaanya bwe oba yatunze bumwanyi, yeesimidde entaana ne bagizimba bulungi ne bagisemiitinga. Essaawa zinene entaana eno bagitaddeko kibaati. Era ne waggulu nateekako akayumba omusana guleme kumwokya. Okitegeera, omusana guleme kumwokya, enkuba ereme mutonnyera. Akutte miliyoni ze 3 n'asima entaana ye. Naye ekintu kyenzize nga mpulira abantu banene abakkiriza mu lubaale ebiseera ebisinga balaama nga bakyalina balamu nti ye tebamuziika mu keesi. Lwaki abantu abakkiriza mu lubaale tebabaziika mu ssanduuke? Kiki? Alina kyamanyi tubuulirekawo mu comment section. Omukadde agamba nti ye waakuziikibwa mu mbugo. Ate ebiseera ebisinga ndowooza kyandibadde kirungi nnyo omuntu bw'akaddiwa n'atuuka mu myaka egyo ne yeesimira entaana ye gy'awulira ye gy'ayagala. Era n'ateekawo n'amateeka ge butya bwe balina okumuziika. Tayagalako ttaka. Tayagala ttaka ku ntaana ye yadde n'erimu. Oba okitegeera ekintu ekyo? Abaana babadde bazze okulya Idi. Eno Idi gye mulaba eyakagwa jjojjo wano. Ne bagendakokko mu kyalo. Kibabuuseeko okusanga nga jjajja waabwe ate asimye entaana. Ne bamubuuza jjajja, ate kino kiki kye tulaba wano? N'abagamba baana bange, eno entaana nze ngyesimidde. Seetaaga kumala kubasaba lukusa, seetaaga kumala kubagamba na kubategeeza nti ngenda kusima entaana. We muli wange, muli baana bange. Kye nnina okukola n'ekye njagala okukola, nina okwesalirawo mwe ne mukiraba bulabi awo. So kati nze okwesimira entaana, buyinza bwange, entaana yange bajja kugiziikamu nze. Kubanga ku myaka gy'aliko essaawa yonna aba asobola okufa. N'ebintu bya Katonda bino bizibu. Omuntu osobola okusima entaana ate n'owangaala buka. Omulaba nti oyo ali myaka 75, teweewuunya nga awangadde emyaka emirala 20 entaana nga yagisima neetuka ekiseera neetandika okubongoka n'okulukuta n'ekulukuta nga nannyiniyo tafa. Katonda muzibu, alina engeri gy'akolamu ebintu bye. Ate gwe omuvubuka n'oyagala okugisima n'ofiirawo mangu ne bagamba kale yabadde yeesimira entaana nga tamanyi nti agenda kufa. Naye ate munnange omukadde gw'olaba nti aweddeyo essaawa yonna agenda, ate munnange n'akulaga nti akola ki? N'akulaga nti awangaala. Naye ng'abaana bo bageze mu kyo ne basanga jjajja
asimye entaana era kibabuuseeko balete omanyi okuba nti ebintu ebimu muwulira biwulire ne muwulira nti egundi yeesimidde entaana ye nga temumanyi nti nammwe wammwe waliwo asobola okukikola kati be bazzukulu bwa jjajja ono babale tebawulira ng'omuntu yeesimira ntaana basose kukiraba ku jjajja waabwe na ku maama waabwe naye nga si kibi bintu bingi by'oboonyezza abantu bwe weesimira entaanayo ate naawe oba weewonyezza omulambo gwe obutasumbuyizikana kubanga bw'ofa munnange buli omu atandika okwagala okukola byakola ki byawulira byayagala omulambo gwo so n'olwekyo kiba kirungi nnyo ne weeteka mu ekyo ky'owulira ky'oyagala okitegera ekintu ekyo so byebyo biri ku sayidi eyo Michael Uganda YouTube channel kwoli mwebale nnyo okuba nti ate mugoberera mwebale ku subscribinga mwebale kuba nti ate mulayikinga mwebale ku sharinga mbaagala nnyo Omukama Katonda abankuumire mu subscribinge tuweze ba subscribers 5,000 mubere bulungi mweraba